Derrick Orone nga yakwatidde ekibiina kya NRM bendera mukuddamu okulonda okw'okujjuza ekifo ky'omubaka wa Gogonyo County yasoose okusunsulibwa ng'awerekeddwako ssaabakunzi w'ekibiina Rosemary Nansubuga Seninde akola ku by'ensimbi Hajat Naham Madina amyuka omwogezi wa NRM Rogers Mulindwa n'abalala. Duly nominated as a candidate to contest for election as a member of parliament for Gogonyo constituency in Paliisa district. Oluvannyuma lw'okukakasibwa olwono ategeezezza nti mwetegefu okuddamu okuvuganya asobole okumaliriza bye yasuubiza. Nsaba bannange bantu bange mugende bugenzi mulonde wali bus ewali Derrick Orone tulenga muswaza abantu banabagamba twabakalulu. Orone nga yabadde akiikirira ekitundu kino mu Palamenti obuwanguzi bwe bwasazibwamu kkooti era neeragira okulonda kuddibwemu oluvannyuma lw'okuwawaabirwa munnakibiina munne AGATALIIKO. Seninde ategeezezza nti balina essuubi ery'okuwangula akalulu kano. Noolwekyo twagala okwebaza abantu b'e Gogonyo olw'edda abatulaze nti ddala bagenda kuwagira kandidaati waffe. Ekikulu kya kulaba nga NRM ewangula akalulu. Ye munnakibiina kya FDC Joseph Muroni bw'atyo n'awandulwa mu lwokaano ng'omugatta abantu basatu be basunsuddwa. Olwono oluvannyuma lw'okuwandiisibwa ayisizza ebivulu wakati mu luseregende lwa bodaboda n'emmotoka nga mu bitundu ebimu awaliriziddwa okuva munatambuza ebikere nga bwabuuza ku bawagizi be. Olukungaano lusoosa lukube ku kisaawe mu ggombolola y'e Gogonyo nga lujjumbiddwa abantu ab'enjawulo okunaawaka ba Palamenti n'asaba abantu okumuwagira tebajja kwejjusa. Musaaga mulungi mukozi ky'ova obona bamulonda. N'okuva mu disitulikiti y'e Kisoro munna NRM Eddie Kwizera asunsuddwa okuvuganya mu kuddamu okulonda omubaka wa Bukimbiri County. Kwizera awerekeddwa amyuka ssentebe w'ekibiina kya NRM asooka Alhaji Moses Chigongo akulira ebyamawulire Emmanuel Dombo n'abakulembeza abalala mu disitulikiti eno. Oluvannyuma boogeddeko n'abalonzi ku kisaawe kya Rubugiri ng'eno Kigongo ategeezezza nti azze okusangulawo okubuzaabuzibwa okubaddewo nti NRM erina abesimbyewo babiri n'asaba abantu okuwagira Kwizera. Eribwono era gwe kusimbyeko era yakutebendera yaffe. Oye! Ye Domba akakasizza nti ababaka ba NRM abeewagudde ne batandika okunoonyeza yeesimbyewo ku bwannamunigi n'akalulu babasinkanye ne babasaba okudda eka. Era abagambye nti ye kyale muleese Bukimbiri si kubanga Eddie Kwizera yeesimbyewo naye kubanga NRM erina fulaga Eddie Kwizera yagikutte. Bo ababaka aboogerwako basibye mu Bukimbiri mu kibuga kya Rubugiri nga bakuyegera Asgario. Tuli agenda akalulu era nga basabye abantu okumulonda kuba yagenda okubatuusa ku nkulaakulana. Omuntu kugenda akajooga abantu nyowe muli Bukimbiri ninye nshomirenyenka ninye nkisekere koshomire wenga togenda obakakuha ekipande mbeyi. Akakiiko k'ebyokulonda era kasunsudde wa NUP Joshua Mutabazi ng'onannyonnyodde naye byagenda okutandikirako ng'awangudde. A sub-county that does not send more than 10 people to government or even to government universities. So that means the education is faulty. We're looking at health system. For instance, Nteko Health Center serves 4 villages and also Congo. Abdu Muwonge ne Robin Anantale, bebakusakide kulire lino ku Lwabukedde TV.